158 is my number. Yes, we are. Sound cover. Bawa, try this now. Sabra. Akemeka munana olimu pithiri pitu osobola okuzina naye simanyi oba taata oba ani maneja wo ayikuyigiza ebidongero by'okuzina kw'otaliri ngala yekka sikyo oyina ennyimira z'ozinirako osobola okundaga nti osobola okumalako Enda kuwa yes. Kajimu, I like you. Kuwa de yes, sweetheart. Kajimu, onyumide. Oli talented, oli blessed, oli different from any other kids, okay? Nti omutuni wakula babula biasanyuka. So keep doing what you're doing. You don't get a mukumani. You won't have joke to go or competing another and to have a cool bogey and oxan.